mu ministries zonna eyo mbadde manyi twavudde ate nkubulira ndi kakati 2 the president must ensure that he must have a peaceful retirement. Nababulira ntwali mu America myaka emeka otandise okukwatagana n'ebigambo bya General Eric Mwine Condoleezza Rice n'agamba president why don't you become the secretary general of UN? Museveni abagamba to be a mupakasi like Anna. I have my cows. Condoleezza Rice n'amubuuza Mr. Museveni you have not stashed wealth in the Swiss banks like all African leaders. What is your retirement insurance? Museveni told kati myaka emeka n'amugamba kubanga oyo omusajja w'e Sudan bamwita yateekawo ssente nti omukulembeze wa Africa alitali nga muwa ssente. Which money do you have than an African leader? Ye yali alowooza nti people fear. Museveni yagamba Condoleezza Rice nti my retirement insurance is a peaceful Uganda, which means Museveni will never leave this country. He must ensure a peaceful retirement. And the people like Eric Mwine don't need to remind the president. They bali naye from the beginning. Yes. Bamanche bayogera nga agenda okuba essasi erisooka. Lwaki Eric Mwine gwe baakuba essasi abalala tebabakuba? Yali ku frontira ino babala bali bekwese n'emabega. Supposed to fire that bullet. Yevaako ne mission okugwa. Yes. Ng'akyenyumirizamu yakuba essasi eryaggulawo revolution yabaleeta. Kakati nkugamba. Lyasimatuka busimatuka. Nobody should tell Museveni when to go. Museveni has been doing things buli kimu batugamba bidandisali veteran politician. If you amend the constitution, Uganda will be a pariah state. Did we become a pariah state? Everybody will isolate us. It will not work. Nebagamba Museveni cannot go beyond 9 years. Namini jamulema. Museveni is clocking 35. And he can rule for more. Ani. Kakati okulembera ebbanga ddene anti wali tamu nga batu Mwine batandise n'okutya bagamba bw'otakikola mu ddembe ebiseera bya Uganda eby'omu maaso balabye maaso eriiso ly'omukulu ewaddugala we walaba anti wulira bidandisa predicted it failed. Katega ya crossed the opposition, it failed. It came back humiliatingly. Gundi Nakyabo tebabadde mu security ng'ate security is strong opira ya Museveni onavudde mu security nabagamba ayogedde kakati wulira ate tumukunde ali minister of security teyadduka buddusi n'aweereza message gentlemen my house is surrounded ani ya responding kabushenga yakuba mu mawulire ge those who raided tumukunde's house we are mini looking security operatives atenga bakututte ate bakututte ate abali mini obutali ya merite bwamujjaawo. Yes kino ekyuma bwe kigaya amayinja tosibira ku bulo omusajja bw'omulaba alidde enseenene leka kusibira kutya ya nseenene omusajja alidde ennumba n'omugamba nti ate tusibireko nseenene ekyuma ne kijjawo amayinja olusozi n'ogamba nti amalalo ga Tyros kati kwensibidde sente are you mad? Kyogamba ye Museveni taligenda anti yakkiriza n'avaayo nkubulidde eyawagamira yali oyita ojooko ye yawagamira omukazi yenna kasita omufuumula mu kisenge ne mu ddiro n'omufuumulamu ne mu fumbiro n'omufuumulamu ne mu bwezikota n'omufuumulamu n'afuluma geeti kati akuvumira ali mu geeti nga n'ebivumo tokyabiwulira ow'amaanyi alemerawo okulemerawo Eric Mwine yaliremeddewo ate atya naye bwe kigambo bugambo yakyogedde mu bulungi n'agamba nti muzeeyi ayinza okuba nga aliwo obulwadde obwa hubulus yakyogera ddi statement nga nnene gyawa kankubuulire eggwe abantu nga bakyazina amazina tujjako masannyalaze abaakayingira amaze okulya kati ye bannabanja bakayingira endongo nga tumwina nti ajeko amasanyalaze bamukuba ne bamutta
every time wannabawo amukuba mu government gambye waliwo bapya kati bebazina oba n'abalala era ffe naffe bwe tuba tuzaala abaana tuzaalayo buno buddadi majeewo bwe tulitayalinga nabo obwomubukadde bonna bajja kgenda kati nabagamba kakati kyogezaako gamba eno kabinet muzeyi enkoko obwana ebusuula ne bugenda nga buyomba gwe budda nebubojja ne budda nebubojja obwana enkoko bwesudde busooka ne bukola emputtu ne bukomawo nebubojja ekivaamu kudduka ne bwenoonyeza emmere yaabo naye waliyo intelligence yange hendaga nti naawe mba natera okuwa assignment mu ggwanga waddeeyo teriyo you see for me nze nkugambye nti musajja yagambye ti we are in big trouble. Museveni wants to retire this man. amukolera mega business. But Museveni is missing a point. How will we control this man? Kuba oli abadde amuyita n'amugaa nti oyo muleka waaca kakati anaasigaza strings ki zijja kusigala anti mbagambye mumpa obwa minister without portfolio naye nga sikiika mupalanze assignment gye ndawulidde nange ngambye intanyange ngamba waliwo assignment gye baga kakati nkubuulidde negamba nti President Museveni yesiba commissioners ne ba permanent secretary ne baani era nze nkubuulira n'abalabula recordings zennina abasajja badduse gavumenti sente za gavumenti bazivuddeko fortunately for them babadde baleese obuuma bwa mukwezi nga nabakukubidde sente zebagenda okufunamu eyo diiru ya mwenda natumwebaza mukwezi baga tuteera mu mmotoka zonna mu ggwanga ne pikipiki nti bakikola lwa security ki kakati tu buli mwaka osasa mitwalo ebiri bazudde ekirombe kya golode buyikwe kyekisinga obunene mu Uganda bwe bakizuula kati kiba kyabwe anti bo baagaye nti badikire yalingeko kya mairo namba badikire yalingeko hafu naye okumanya Museveni musajja waliwo minisita akulira minerals Nankabiro bamukubidde essimu nti jangu mu meeting naga nti ebyuma binkwata sijja kujja omusajja nakano ka minisita yankanyugira kakanyugire nali mpeddemu temuninda buli minisita gwe bakubira essimu mu meeting atema butemi gitutu abakaaba anti bamujja yafrustratinga $400 million. President agenda okusindika bambegabe nga egundi zino polo z'amasanyalaze ng'enkuyege zazirya omuchina ne yeesiga gundi nadduka kati mumanyi nti waliwo omuchina eyadduse waliwo omuchina yadduse anti wulira ennaku z'omwezi 5 enyonyi ya International Criminal Court egenda kulandinga entebe omwezi guno babanona anaagaana okutemba ennyonyi is going to become a fugitive. 115 people of your people abadde bawuleza ku Zoom mu Serena bali abasajja bataddewo jjula endala ne baloya ne babagoba they are wanted. Ennyonyi ejja ku Mande bo tebafaayo naye buli anaagaana okugitemba kuba kati babagaye temukyawoleza wammwe kati mujje heege ne kesi ne bagijja mu International Court of Justice neraga mu International Criminal Court waliwo abatembe bo basazeewo okufuuka ba fugitives kakati kankubuulire fugitive ayinza kwepankira ku Museveni kati ali ku maseyi ayinza batembesa ennyonyi eyo peaceful Uganda yes abadde Museveni is going to register the most progressive government in this country. Sente za government service delivery tebagenda kuzibba kyogamba kata tuna realizing a middle income status anti kakati nkubuulire omukulembeze analwa mu buyinza alekawo ensonga n'azitolya mwene mulowooza nti musiru zaalikola tukita reinventing. Reinvention in politics means nga bawulira nti Muteesa yali mukaabya ng'abantu abatuuza ku nkato he reformed and became who nafuuka Muteesa yes kati omukulembeze analwa mu buyinza alina ensonga zalekawo n'azirekawo ng'azitunuulidde bw'ati mwene mulowooza talaba era Abaganda bakugamba nti oguddeko kiyiifuyiifu ekiyiifuyiifu okimanyi kiki
ekiyifuyifu gwe kitunyonnyole luyaye kisingasinga okiguddeko mu ngeri ya kivandulo. abasingasinga bakozi nnyo. abasingasinga batambulanga ne tabanizi zaabwe kati nga bategedde nti abakazi ba wano banafu. kati omusingasinga yalimbanga malaaya nti ewaffe mu buwangwa bwaffe bwe tuba tugenda mu kaboozi nkusiba ku kitanda kubanga omusingasinga yalyanga kamulaliwe nga mukambwe muzibu. kakati abaganda ne bayiiya oluyaaye tuluyita siranga nti ogiguddeko kiyiifuyiifu ekiyiifuyiifu kisingasinga. yiifu kitegeeza ki mu Luganda? yiifu singa. yes yiifuyiifu kitegeeza ki? singa. yes kisingasinga. kakati omukulembeze omuganda agamba nti ekyakyo ogikuddeko anti mwe temumanyi siranga. kakati nkugambye nti omukulembeze anoola mu buyinza ayina ensonga zalekawo ng'ajja zikwatako oluvannyuma to make himself new. wakayima omukalu ne wakayima omubisi yeyubule. kakati Museveni ensonga zino zonna zabadde ataddewo eza corruption ezaki ye yazibaterawo to blackmail anti madazi awedde. tulabye nga Lokech final atandise okujja naye akabuuzo katono. let me tell you Lokech don't praise Lokech. Lokech yassa omusango gwa Katumba Wamala. yes lwaki ate mwani temukimanyi omusango wa Katumba Wamala gwafudde ate gwafudde and you never see the killers. lwaki Lokech kye yakoze let me tell you yakoze eki tukiyita reverse psychology. when a murder suspect confesses before a judge or a magistrate, not in a press conference, Lokech is undermining the case. ebiri mu mawulire tebabyogerangako okukutta Kaweesi ne mbagamba who is interested, who is a beneficiary. era bwe bamala mutta pikipiki ne bateeka mu gundi box body ne bavuga ne balagawa ne babuuza who is doing this. If you strip yourself naked before marrying tonight, what else will you give your husband? omugole akavalinga Lokech has killed Katumba's case. He's dead. It's a dead case. All what you are in a press conference, you don't go to a press conference to reveal evidence. If these people were arraigned before a judge or a magistrate and they confess singa baliruzira kati afunamu ki Lokech. 2. In murder cases, the person who picked the trigger, yamanyi, babase babamazeewo. Mujjukira nti musango gwa Kiyingi, Mukakiyingi bwe bamutta. They arrested the killer. Yakuba. A murder case. Bajijajingira ku 2 circumstances. 1. Circumstance evidence. 2. Nti the dead knows who killed him or her. This is why in Europe now emunyezo bazijjako the last person you saw. When somebody rings me, I abuse you at night kubaba gwolimbwa ombuli ebibanja, but if I'm dead bajja kukwata bakusibe. Why did you ring me at that time? Why did you put a mask near my house? I will jam it. I have the capacity to jam it. They are wasting time. Omulongooti toguddako tukomera wano ku murder case. Nti eyatta Mukakiyingi basooka kugamba nti Mukakiyingi the man was demanding a laptop. Omusango gukyukira muli kuya mu maaso nti omwana yali ayagala laptop. Yes. Tiimu Lwanga n'amugamba nti muganda nge Kiyingi oli mu buzibu obujulizi bwonna bukwata kuggwe. Ng'ate Tiimu Lwanga ng'anoonyereza ddi Lokech. Kakati omuzungu n'ayogera muli kuya mu maaso n'omudigido ngujjeeyo twabadde twasayininze omukazi ono to investigate collecting to the laptop. What was strange in Kiyingi's case, the house of Kiyingi did not have power for 6 months. Any serious investigator would zero on this. How could a lawyer, a prominent lawyer, fail to pay
power. There was no power in Chinji's house. A man like me who is but you remember, Chinji, Yaina Dehezi. International ya computer. Ekitegeza Chinji had bagged his house. Ngalabe birirudda ngalimu Australia alabe ebikola bwa muche. Because this woman was a lawyer. Who could not believe in which could have cut off the supply line eyamasanyalazi. As I'm going to jam the mask. A mask kakati okitegedde naye bwe baba kwata ne babatwala mu court. What happened? Baba letera take away can please can ekikoko ne chips can suspects get food in court. Who tested it? The key witness pulling a trigger developed stomach pains on his way to Luzira. The Luzira bus does not stop. What if you want to ambush it? Two, when you reach Luzira, a decision is made. If we take this sick man to the hospital, how are we affected? That's why they have a sick bay. You get this is a highly needed suspect. You must have two prison wardens abamukuma abera kumpingu. So you reduce the money power of Luzira. By the time this man arrived at the Luzira gate, the main suspect, trigger. Yes, he was dead. Did the presiding judge demand a postmortem? What changed in this case? Matov and the company advocates withdrew from the case and handed over it to Kabega, an international criminal lawyer. They were acquitted. They were acquitted. The moment you deal with this Uno, did he die in a fierce battle? Ate Bukedde kambabulire. Bukedde Katonoko tama. Anti chechimu. Batugamba bano abafudde. Circumstances z'okubata tezzo. Kuba tebatubulya nti oba learn from Katumba's assassination attempt. Bukedde yakuba story. Negamba nti wadde Katumba alonzeewo amasasi. Naye bakozesa emmundu ya K47 and SMG. N'abakuumi ba Katumba Wamala balina SMG. Waliyo omukugu mu by'amasasi n'emmundu mu Bukedde mwali diversion. Mbuuza gwe gwaludde mu nsonga zino. Nkugambye nti mu Bukedde mulimu omuwala bamuyita Ziribaggwa for a long time has been connected with Saidi. Naffe twawandikira. She's an old woman. Naye yawasa omuvubuka muto. Simanyi nti balina abaana. Ziribaggwa kyekyawe tukibalekere. Kakati Bukedde came back with a story. Another man emerges to have rode Katumba Wamala to hospital. First of all, Katumba Wamala was conscious. The bodyguard was conscious. You think Katumba Wamala and those who received Katumba Wamala at the hospital didn't know the person who took Katumba Wamala? Baba bamumanyi balina ne CCTV cameras. Did Bukedde ask Katumba Wamala? How could, in a serious matter like that one, an assassination attempt on Katumba Wamala, a person emerges to claim responsibility? I told you. These people are going to be arrested, but they want to confuse the two people because these people must be identified by Katumba Wamala and the other survivors in a parade. Katukomeo. Kakati Bukedde yakuleetera okumeka. Katukomeo tutandikirawo. Tukyali ensonga katukomeo. Katumba Wamala omusango Lokeki yagusse. Tukomawo. Ng'omufu. Watawa. Lokeki yagusse dda. That's a dead case. That's a dead case. Lokeki yagusse. It's a dead case. Temutawana ogwomufu. Ogwomufu. Why do you address a press conference instead of taking these people for confession to be convicted on their own plea? Abasajja babala.
ekyo kya mundu ekyo kyamu Katumba amala kyawonyeeko nti eyalifudde bwalemala omwana we yafa ye waali but this case has been killed by Lokech mufu ogwo mufu temutawana nagwo ogwo mufu dolo mufu Lokech yagusse. Children are lawyers. Like the way I consult my children are doctors. Wakati nkugamba the confession is made before a magistrate or a judge. Mujukira omuvuka yatanga abantu siriyokira Richard alinaitwe omuyinti alinaitwe bamutwalewo omulamuzi akole confession yali amutuze. You don't confess in police conferences. You are giving the defense lawyers your evidence. These people can even say you did yet and address. If Lokech had all the evidence, you would have taken these people before a judge or a magistrate for a confession, and they would be now in Zira facing murders. Katumba should praise himself. He survived. Two. Abaganda batuga nti omwana tatta kibanja. Nze nafiirwako abaana biri omulundi gumu. Naye nasatidde nga mukazi wange sukaali amukubye. Era kyova olaba nti nze mbagamba nti my experience Katonda andeetera ebintu kyembaga y'omwana nagiyitamu nentegeera ti bw'oba tolina mmotoka waka embaga tekoleba. Abagole ewaabwe w'omuwala balina okufuna travel lundi ebbaluwa ebatambuza togiyina katoli waka osimu gwona gifune must go physically to the RDC's office. Emperekeze abagole we don't live in apartments. Two, the cars must be cleared. Watasobola kumuvira incapacitated. Why teri basula mu kigo ngene kibabajja abatimbi niza kisema kula yali ansalidde amagezi yali aganya okujja nemuga nti gwe mpaka omanyi kitabo oyo omwana omuyita mirundi nti mirundi wa mukubo jangu oyimbe wekka toleeta ttiimu yayimba kuteekako kasete yimbe teyayimba bateeka musidde wali naye nga 22 million zebaali batadde mu mugondo westage tewali akomyawo leera ffe embaga muziveeko mukazi wange era nayisa abaana be nembaga nti ababuulire ngaakyali mulamu. Some people can say the name swallow it. Sukaali yalinye. Naye if I had not an ambulance, if I had no medical doctors, kati nalivudde wanneyiba ngende mu gundi wa chairman w'ensona fune baluwe mutambuza naliisaani. That's why I'm telling you we should have a conference to evaluate the impact of Museveni's directives, medicine, the syrup, the effects. How do I alleviate? How are we making sure the oxygen, artificial oxygen, the army should take over? Amen. The Minister of Health should be a soldier, the Minister of the yes, soldiers must take over. Abajasi mweka bayina ebizimbe mu Kampala batumwebaza batukupangata ku mundu bamwenda buli tawuli bayinamu ebizimbe. So we are remaining with the soldiers. Nera amajje bagakwasiza buli kimu. Gali mu operation wealth creation. Gago ge garwanyisa henzige. Gago galeetebwa mu kugaba emmere. Do you know that the government of Uganda sent a delegation to Kenya to look at the locusts obaza kiragala obanjero obanziruka? How much money did they use? Why don't you go? Batuga zino nzeeyimu nemulinde season by June 2022 all Kenyans would be vaccinated. At least study from Oxford, it is better to get a second dose after a year. If you had researchers, abantu abasinga okunjata abageme balina problems. Bali abasajja Oxford University researcher bayitibwa ba researchers bagambye nti kibeera kirungi okufuna jaabu ey'okubiri ey'okugema nga wayiseewo omwaka. Kitegeeza ki abazifunidde waneno mbisoma nze mbisoma. I don't want to create a stampede. Nemugende mubuuze down road the new study released by the Oxford University experts. Mr. Miso gwe bakugema ebito bimbuuza. I have a clinic in my home. Kakati nabagambye tibannakenya bwe bategedde nti enniimu
negondi katungulu cumu n'entangawuzi n'omulondo ennimu n'omulondo mugende mubuuze embaale obanga trucks ezitisa ennimu teziraga Kenya Eastern Uganda nabagamba nti kumanya abasajja bano bazibu bagende Kenya ne bakimanya enzige mu kutiya ne baziteeka mu busaasa sibaladisiwa emukono bamwene yaziraba Sentongo yaziraba e Masaka nembaga nti can you believe nti enzige bazireetera mu kutiya mu Uganda balye sente nga bayita mu makuba bakoto mwe bayitanga ekalamoji miso togizanyisa ejja kusenyalaza omunaala atomaliddeyo ku mulondo guneno anti kugambye nti n'ab'emirondo gyegiraba nga bagigula giraga Kenya omulondo guyambako mu situation you go to Eastern Uganda amayeraya kubanga bali minnyo ba michungu bara disike bali ba intelligence drugs of a name and emirondo zigenda Kenya. They have discovered something in it. Amayinti bana Kenya amayirungi bagafuna mu sente nyingi amayirungi bagazula mu Nordic countries gaina element je gaina obulwadde bwirwanyisa Kenya had to fight the banning of amayirungi mu mugaga yanga mbuzi. Technology omuntu buli wafuna technology nabaga nti abachina mu mayiro akibali mu nsalo batwana nsonzi omukazi yenna omuganda alya kire ebumba for iron kakati abachina bazuula nti ensonzi ziri mu kire bo batwala wabwe baana baabwe kufuna magumba manene. That's why the Chinese bali mu swamps for us to make a research. Kakati nkubulira ne gamba nti ministry ya Harris yatandika ddi okwonooneka tebagoba mu lukwago kana akatabo kadde nakawandiika ddi akatabo kano wakawandiika ku lunaku nga 3 February 2013. How old is it? Emyaka nga 8. Nabaga nti this however is not unusual for newspapers everywhere tend to register high copy series with the scandals involving prominent citizens. But what is disturbing is the failure by the media to deeply interpret the secrets behind a developing story still in the Ministry of Health. The story involves the ministry's permanent secretary, Asman Lukwago, and others. The police have since been called in to investigate claims by the central bank that it averted a planned robbery of yet more billion purportedly as payment to MCSN company by the ministry. This would make an interesting story for the media and their publics. But in my opinion, the issue is too small to require a full investigation process by the Uganda police force. The police would be spared to deal with the other serious cases. My assessment is based on 2 factors. Bagamba nti waliwo company government yajiwa okugitegereza eddagala lyayo at a cost of $600,000. Kakati yasaba payment Lukwago n'abalagira bagisasule ne baga nti Lukwago yabadde asasula a fake company okulu nayingirawo yabadde agenti naye bwekiri abika obubi oba bagenda kuddawa nekimala kyabika ekiro kyalwezo nekyabika bubi baali badde badduka dda nga bazimba dda ku booda zembabuulira kakati nkugamba nti natunulya keesi eno olwo bali mu kugjawo abanyampi Lukwago bamujja mu ministry bakuba abanyampi bonna muyula mugundi bajja omusajja bamuyita ingiriya sebanakitta ne bamujja mu road authority baddira nasari ne bamugaa nti gwe nasari wabba 35 million shillings. A woman has contributed who has made account of it wazibba emyaka 7 ng'okyalimu abanyampi bonna ne babajjamu kati bakyefuuyira be bakinuusa. Omanyi Katonda yakola yingiri y'omuntu ekisoze kuba gyeva yo yingiri y'omuntu ate bw'ekifuuwa kidde eno mu maaso mu nnyindo zo bwodduka kikugoberera kati bakinuusa. Ministries zonna mwe bajja abanyampi bwe bakifuuwa bakinuusa. Kati Museveni yategedde abanyampira ddala
naye agenda koma kukutegeera butegeezi action ki badduka amale action ki mbuziza baseeka bano bagamba naye mukazi wajja atya nakuga nti mwami ogenda kuwulira olugambo baŋembe mbe waliyo omukazi alina disika efaanana eyange bamuwulidde mu loogi kiki ekikuwujja we should somebody say nti amaloboozi sigage have I ever said that amaloboozi gabano mwali mukiwuliddeko ogamba bugambi nabakutte nga bali mu meeting kuliko chairman professor mwami nina byempulira mbu waliwo omukazi anfaananya endongo anfaananya disiko omukazi oyo bamwendako nnyo muloogi bw'obiwulira sinze mukyala ekikuwujja kiki what is yiking you kakati tegamba nti bano abasajja nabakwata natandika miso yatandika nga 2013 da nina buteepu obwera emitwalo 2 banoonya how the president gets these tapes nekibabula ne banoonya bangule nekibalema gwemuwa ebifu muzeete sente mbabetente emitwe if there is an upright right era professor yabagamba nti Museveni looked for a flamboyant man who could not be compromised. He looked for a flamboyant man. Professor Yabagambi, professor of psychology, Yabagam Bill Kuminata, apologize to this man. This man is Jabakuba Mario. Kagati Nkogam. It is a common Bagabarukuaga. It is a common principle among us intelligence and investigation agencies like the police, while probing murder and robbery cases, to establish who would be the principal beneficiary of the suspected crime. In this case, MCN company had issued government reminders for payment of areas totaling $1,000,000. For particular intelligence tools, who benefits from this murder? Tugenda ne ku account sizo. The money change hands, bano tebasoma intelligence. Intelligence bakuzula oli mwana muto. Intelligence means intelligence. Natural intelligence. Ino obwongo amagezi amazari. Ne serialism. Era ye Museveni kyemva mulabanga akoze ebintu bino. Aliko pa Museveni tajja kukola. Museveni alina several channels of getting information. Oba wa mukisa bukisa. Nedda muyekera. Nti ababa intelligence amanyi be bakola. Dazi Museveni irayo ono yiso. Sigata gwanga. They are infiltrated. Ngodoza Museveni tayogera na bakulu kiyata bani. Ono how they have performed. Atumye minister wa health. Ani kwa atumye Kenya. He's talking to these people. How have you managed to control? Kakati botekawo ebitongo yate notabikozesa kitegeeza ate ulira coordinator military intelligence ngato wa iso yetukire wa Museveni nowa eso betukire wa Museveni kati gufugani military kakati eri tumwina afugani when these people can go to the president kubanga wali gaindi go minister wa security gwogende wa Museveni ntiala disable naba reporting our minister in charge of the presidency yate ye lwaki tategeera nti enale mbagere jiwa ababaka bagenda bawangula mukamba mu Buganda mwonna lwaki mba yotategeera Museveni olowooza abatamanyi takubira bala disamasimu what is happening in your area nabaga nti Museveni survival instinct ye he does not rely on anybody. Museveni government ye eringe motoka mbayigira okuvuga motoka pedos yazirina yaina brakes fanya fujo wone wakujira waba yakulya dange nkuyege abaya kwetolola nkugamba tinga bagenda okuba lukwaba bagamba okulu nayingira kwakulu basoka ne bagamba nti company eyaterekera government eddagala $6,000 ebanja $4,000 naye Lukwago mu kifo ky'okusasula kampani eyo yabadde asasula feke kampani olwo bamutwala kibawunyire Diana kimuwunyire kati webakifuwa Diana yakinuusa Lukwago yavaayo twadduka wera nawe it was a strategy tubaleke mukifuuwe awulire abafuuwa kati abafuuwa yabategedde mwe mufuuwa siffe tufuuwa twali mu train e Tanzania
nga obuyindi butuli maaso etuga naye buno obuyindi bwe butufuuyidde akayindi ne katulema si ffe tufuuye kalabika kaali kava mu Buganda kaali kawano ng'Oluganda kalumanyi si ffe tufuuye mwe mukyefuuyidde Diana kati bwakifuuwa Diana akiwulira ye gwe babuuza ebitanda biriwa. But let me tell you, do you believe if the permanent secretary of Harris or the soldier could defy Museveni? Yali badde mu court martial. Salimu Saleh agamba, ever since I became an officer, when I go to my brother, I salute him, receive orders, salute and go. See the order ya jeshi ni moja. Abaganda chikyabagana okuyingira amaje. Kasaba uli ekigambo ekyo nti order ya jeshi ni moja. Ne babagamba nti bakulagira okutta bwe amaje bamugamba okutta kitawe n'ennyene. Abaganda ne batya. Yes, order ya jeshi ni moja. Hakuna kuzungumuza, unazungumuza nani? Hakuna kusalamia, unasalamia nani? Unasalamia na mseminwa. Order tojikubagana. Unasalamia na raisi. Singa Diana yabadde wa amaje singa ali mu court martial defying the commander in chief. Ne court martial. That's why the soldiers should take administration after all of Ibarwa no Rutatu. We are these people. Ndichumweba zizuwa controlling building is everywhere. Ngolinga hachivugira amaji. Nkugamba. The correspondence says must have been copied to different relevant authorities as the common practice is. Secondly, like any other developing country, a company to be awarded such a lucrative deal involving billions of shillings must be well connected. Thirdly, such a deal involve kickbacks to several people who matter in the ministry and the relevant central government departments. Therefore, it is only a full-headed permanent secretary who can mess up himself with such a company and the transaction. Why? Nabagamba lukwaguta nabba ku kikumi. Kampuni eyo okujiwa okuterekera gavumenti eddagala yatenda linga. Yeri kwako yali tamanyi nti bano bamaanyi. Ani asobola okufuna ezo sente you have drug authority. Ani mufuna kampuni eddala baterekera eddagala. Nga buli mwezi mukyesosola $6 nkaaga. Lukwago yali musiru. Naye nkugamba tiwaayi lwaki Lukwago tasobola kuba musiru. If the company payment demand is not affected, its owners run it to their power brokers who also have hidden interest in the deal. In other words, you are not only paying the company but also its powerful power brokers because such a companies are just fronts and conduits. Lukwago yatayinza kudira company ogitegeera. Kyobulaba mu gavumenti ya Museveni toyinza kufunamu. Era bategeera nti waliyo media sente kazigenda kujja nga bateekawo ebikampo mukolera bwereere. Kyobulaba nze nasalawo nti nkolaki oyira kuyita mu media. Whenever such companies face legal troubles, they invoke the names of their powerful brokers or godfathers for the situation. Lukwago yatayinza kuba mu masente yali abamanyi amaanyi gaabwe. Naye baali bazze Diana atuulewo. Where a genuine company demands the payment and all who matter about it, such monies cannot be diverted through a bogus company because if it happens the debt remains. Sigala Lukwago yasasula company enfu azibbe era bano balisigadde babanja. Okay. Ne bali batwala Lukwago nenkugamba. On the above analysis therefore, one can easily discern that the permanent secretary Lukwago would have nothing personal to benefit in the case he knew that the payment he was about to sanction was destined to a bogus account. This would only create more trouble for him, but it did. This is so because the real debt would remain unsettled and the company, in inverted commas, would continue demanding for payment. Sadly, given the prevailing circumstances and considering Lukwago's work, ethics, and character, I strongly doubt that he can make such a stupid decision. Lukwago namuwakanira. Ekyokulya Diana nga tumwebaze bagoba abanyampi mu ministries. Mukyefuuyidde kibawunyidde. Ayi Mukama otenderezebwe Katonda waggulu. Ayi Mukama otenderezebwe nga
Uganda's media, especially the print, is under the total control of Uganda's steering group. Whenever you say story of that nature receiving much attention and published yet constantly angled in a particular direction, just know it is the civils at work. Lukwago does not have this kind of media connections, and in fact he is being demonized. He only got temporary relief because Parliament budget itself in the neighbor under disgrace, and like a thief who has not survived the mobile lynching, the MPs are moving continuously and yet to recover from the neighbor under the fiasco. In other words, Lukwago would have been out of office by now. So, who benefits from the payment case? We have heard and seen several scandals involving ministry officials and the Bank of Uganda. The difference is that okay. Power Museveni bwe yajja mbuyinza yagambye this is not a mere change of God. This is a fundamental change. You don't get it. You don't understand it. A statement here. Yes. Bw'ogenda e Bungereza ku lubiri lwa Queen, abantu bakuŋŋaanawo balabe nga abakuumi ba Queen babakyusa. Babeera ku ndogoyi bwe bati. Babeera nga tebalaba. Atula bw'ati. Kakati abantu bajja nnyo ne beekubisa ebifaananyi. It is only me. Benagenda nabo abateekubisa bifaananyi na ndogoyi. Lwaki? Am I excited? Kyabulijjo. Waliwo omuvubuka yajja n'ansanga wentudde n'aweereza ekifaananyi kye ng'ali ne Boris ono Katikkiro wa Bungereza. Boris Johnson ng'alowooza nti wa kitalo naga sijja mulaba. Tell the fool to go. In Europe, leaders mingle with the people. Yali alowooza nti kya kitalo okumpeereza ki ate singa yaŋŋamba nti ali ne Museveni n'ali musisinkanye. I told the fool to go away. Ekyokubiri, change of guard. Nti mwe temunalabako bakulembeze nga bawaayo power. Fede tunnakirabako wano. Moi bwe yali awaayo obuyinza. Era eggwanga likirindiridde ekyo. Omukuumi wa Moi. First of all, Kenya nga president awaayo obuyinza. As commander in chief, asooka Bombo. Najjamu ebyambalo bya commander in chief, ekya Field Marshal. Uhuru yekka yakyambaddeko. Abalala tebakyambala, kibadde mu sitooka. Kakati bw'atuuka Bombo, ne baddira emmotoka. Emmotoka mwagendedde. Bagifulumya teriimu omuliro nga twakita gigisika. Emmotoka mwagendedde? Lwaki bakikola bwe bati? Obugenzi. Kakati bw'ava eyo n'alyoka agenda nga swearing ceremony. Swearing ceremony kasita amala okuwayo obuyinza n'akwasa omukulembeze president agyeko. ADC we ajja mu maaso ge n'amukubira saluti esembayo n'agenda akubira amuddidde mu bigere saluti n'amudda emabega we pawa egenze ekyuse. Kakati Museveni kyeyabagamba, this is not a mere change of God. This is a fundamental change. Tebakitegeera, tebasoma political science. So kakati eyo issue, me I'm seeing a prosperous Uganda, a more stable Uganda, a peaceful Uganda than before. Tenants oba ngogyeko ekyokumanya enkwe ez'abantu ab'enjawulo biki ebitupointingsa ku ekyo kyotubuulira ebintu biri bina. These people use the short-term strategies to undermine their enemies. Era ke katabo ke mbaleetedde. Why do we have problems in the Ministry of Health? Batandika ekibiina nga bakita fellowship. Fellowship nga kyababbi. Fellowship nga yeefudde electoral college mu America to choose to get money over the access to the money that everybody can be bought. Ekyokubiri, mwandamayininga buli muntu yenna ali mu kifo omuli ssente. They hired Kabushenga ne bawamba Mayiga Mmengo. This is why Kabushenga buli kaseera mbu Kabaka amuwadde obwami ne badduka ne Mayiga
ne badduka n'egombe banoonya bubina bw'abakazi oyo mulangira wa Sajja buli kaseera kati ngati babumuwa naye ga bumuwe ne bakola media naye kuba kabushenga Abaganda bonna n'abamala mu gavumenti nina akatabo ke bakayita bomba nina akatabo ke nawandiika nti why Baganda wheelbarrow pushers kakati today bwe mwaba nempandika akatabo abanyampi the politics of abanyampi politics of abanyampi kiva mu Bwakabaka Tibakabaka bwe bafuwanga ne bayisa omukka omubi nga waliwo ayimirira naga Ssaabasajja Kabaka kinsonyiwe nze kifuuye nga Kabaka yafuuye ye Kabaka tafuuwa Abaganda bagamba si mu bantu anti Abaganda bagamba gutusinze Mulangira aseeredde ndi dokita nze kitange bwe yafa kwasingana they take responsibility gutusinze nnyo amaye medical doctor nze Katonda yatonda nti abalangira bafa bwa Mulangira aseeredde yetafa aseerera enkuba yatonye waseerere kakati nkugamba nti these people eliminated the banyampi fellowship kakati today why do you think that the permanent secretary minister of health Diana is facing the fire tewakyali munyampi yavudde nayo naga mulekerawo tuvumanga minister of health mulekerawo tuogerera mulekerawo tuwayiriza wakyaliwo abanyampi gwe bawayiriza abanyampi bonna babagoba Special Wandera Kazibwe is advisor of president on health you start talking Bawana Chobe was a senior man in the Ministry of Health oyo omukazi Mulyagonja oyo omusajja ina PhD Mbonye. That's why I tell you these are not tribalists they have interests Mbonye, if you use the tribal card how could Mbonye be sacked from Ministry of Health by Diana? They share the same tribe. Chekitusiza PS wa minister okubeera nga yetondera eggwanga banaite mutuvumana abanyampi bagenda tebakyalina gwe bawayiriza bwe bakifuuwa bakinuusa abantu ekitegeeza bagirabye minister yayirete nga yeeyambudde Mbonye mwamugobayo especially Wandera Kazibwe ne mutraisinga ne muwamba kati buli lumukyefuuyira abanyampi mwabagoba abantu babadde nga bagibuuza covid fan ne bagezimu twazitereka weeziri tugenda zimba kino Abaganda bakugamba nti wankoko tazaala baana azaala bituulirizi ti enkoko yange eyo sijja kugirya yo buli lwezaala obwana bukula tolya nkoko eno buli lwolaba ffe abalunzi b'ente ente zonna zolaba ku loole tibakitegeeza tigezikyazaala kakati batwala zikamiza kakati today mu government fellowship is split into two, the moderates one and the extremists. Kitegezeyo yensonga eraga nti mu maaso watangaavu two kubanga waliwo abategedde we need a peaceful Uganda. Waliwo abategedde mu abasiraamu bagamba nti woza emyaka 6 oba muddu wa Allah akutwala ekiseera kyonna kakati these people tufunye international travel bans we have prisoners in a prison called Uganda. People cannot venture out of Uganda. Ate ekyo si kyekizibu anti kati balina okulongoosa wano nanti kati bayinza okubanga babadde bakolera eri ebweru kati babikolera wano still. They need a peaceful Uganda. This is what you don't understand. These people cannot travel outside. They need a peaceful Uganda. Kati babya basigaza home emu. Two. Wanoka. Kakati today abalwadde mubatwala Nairobi. Mubaddusa wano. Naye nga parliament ya Uganda yakola endagaano n'omukazi omuyitale afaanana Gaddafi. Bazimbe eddwaliro ne muzibba. Dirike bali bagamba ebeerode bwe bajja. Yes. Ne badda mu byapa ne babizanyiramu. Specialized hospital. Kakati walani. Kyapa ne batandika kyeno. Singa ne Uhuru atuyamba n'abagaana okugenda ensalo ne bagiggala bajja kuzimba eddwaliro eryo. If we want to solve a problem, create a contradiction. Abantu babadde ekyo bakyogerako nti kuweeve yakabi airport nesigala nga nzigule border nesigala nga nzigule nti abantu basobole okufuluma abajjanjabi bwebwe ekyengera account
sirens nga 20 ambulance zitwala balwadde jonna zokuza abaana bange nembaga nti muwulire ezigenda bagenda Kenya kakati Irulan ni atabo babeera bahayikira sabatambulire singa bafa Allah n'abatta nedda tamale tuyagaliza singa bafanga bagenda if we want to solve a contract do you see Chinese leaders going to America for treatment do you see Russian leaders going for Europe for treatment bayinayo ebyabwe babitegeka yes nabano kakibatuukeko kati ekyo kirungi nnyo naye tebategekawo wano anti baali tebamanyi Chiganti we shall have a peaceful Uganda. As the people realize, as these leaders realize, they are going to retire here. Kitegeeza bagenda kulongoosawo wano. Nabaga nti the difference between anti mutemunywa omwenge. Naye bw'ogenda mu supermarket, n'ogenda mu bbaala, kuliko hawkers are not allowed here. Why? Once you see a nice thing, gondi sold by a hawker sente zobadde ogenda okunywamu omwenge ojja zigulamu kiri. So it is the interest of the owner of a bar to chase away hawkers. Kubanga bo essence yabe akasente keweze nako konna okamalirewo mu ndigi kaka olemegula kintu kirala kyonna. Two, teri musajja wa saloon goyinza kugamba hawking eddagala ly'ekiwalaata owa saloon yatunda eddagala ly'ekiwalaata bwe banamala ebiwalaata anaasalaana. If you want to solve a problem, create a contradiction. International community has created a contradiction for these people. The travel ban. That's why they are rushing to Kenya instead of London. Babakwatirayo. Tebalinnyayo. Era wootegerera omukazi anaafumba n'omukazi azza okukulya. Omukazi anaafumba akola bintu biri permanent. Will develop you. Omukazi atakuyinaamu future kutwala mu ndongo. Consumables. This is a very good achievement. Two. Omukuku nabunga tetunagenda kutu katujjewo buno. Kale. Bakinusa Diana wakifuuwa takyayina gwawa tayina banyampi. Diana tayina banyampi. Diana takyayina banyampi. Bwakifuuwa ng'akyefuuyira. Ng'akinuusa. Buli minisitule yonna gye bakifuuye kati bakyenuusiza. Batugoba ne tugenda. Be bakinuusa. Nobody. How do you explain? You don't have anybody to blame for. Bakyefuuyira. Diana bwakifuuwa mu minisitule ya health. Ng'akinuusa. Bwakyefuuyira ng'akinuusa. Takyalina excuse. Buli lwakyefuuyira ng'akinuusa. Bwakyefuuyira ng'akinuusa. Twadduka. It was a strategy. Buli gwe bajooga genda bagisigalemu bokka. Bakinuuse. Bakyefuuyire bakinuuse. Nzigiraako. They talk about the senior advisor of the president in the Ministry of Health. Do they talk about this minister change? General Thatcher. Yes. Atulidde aboga ku PS. Yes. PS era n'abalanga lwaki mutuvuma. Nakugamba ki? Ffe twakola strategy. Kyabasajja bano bajoozi. Bwe bakutwala ewala togendayo tofuuka mbuzi. Ugisiba watali muddo. We went home. Ano tusigala nga tukolera Museveni. Yatujeemera yali Lukwago yekka. Asumani yatugaa nti yali PS wa health. Waliwo ekiseera lwobeera mu incubation period. I will not abandon Museveni. Group yo fenega nedda. Tuleke Museveni awulire ategeere abafuuye. Kubanga bwe mubeera mu nnyumba ne mukazi wo nga mu katanda temuli bedi. Kasa mubeera. Diana alafuuye. Buli minisitule yonna abafuuyi baabajjamu. Kakati okitegedde mubeera mu nnyumba ne mukazi wo n'owulira omukka omubi. Ekyo tukiveeko tabu. Simirizi. Bwebanga ekizoze eyo si ekikoze gwe tomanya akikoze. Iyo bayinza okubanga basudde ekikoko ekivunde emmanju wamu. Bwe kiba tekivudde mu ddirisa kiba kivuddewo.
ekyokulya abasajja omusajja bwamala okufuwa mu nyumba nga mulimu akatanda k'omwana mukyala kyusa nappi z'omwana ekyomwana n'ekyomusajja omukulu temulya mmere emu no kakati the moment they chase away banyampi those they could blame for their mistakes they have ended up exposing themselves to the president and I'm not surprised that the president called commissioners and the permanent secretaries and told them this time around and the ministers don't give me excuses tigundi yaja nakimasente yes if you give money to somebody you are liable I will even drive you to Ruzira. So called in the your directive years. Yejuwadde era bapanikinga. Na ye bulijjo abantu baga president bwatyo bwayogera ne bikoma. Ati kugambye nti bayina abanyampi. The removal of banyampi from government was a short term strategy. Okay. Bo bali balowooza nti bwe basuula mu 7 bo basigalawo. 2 when they get money they can control tugula obululu. They were obsessed with the money but the mistake they made nti babbanga mu government nerema service delivery netutuuka nga amalwaliro teriyo oxygen ICU beds tezirabika abaganda bali urbanized abali ku kintu kyonna you see a government is a ferret in the center dabwe mwagadde wano mu central business district batamanya once you paralyze service delivery Buganda ekuddukako lumba ennyanja omukasa w'ennyanja notta abavubi ku nnyanja n'otwala ennuuni yaabwe nodira abakinjaja batte ente zaabwe nobagamba nti bataddemu gondi obutwa simanyi gondi ali bamuyitaani gundi ono eddagali bakuba neggala amaduuka g'abantu delivery tebatunda ebizimbe byabwe obutale ne tulaba ng'embeere kaakati bwe kyebataategeera nti the long term you are affecting baganda ekintu ne bakiyiwa abaganda bakiyiwa this is the beginning obubizi obwo obulaba obubizi bwe baasulanga ku parliament obubizi bwe baba munaana bwebaka bwe buti ebbugumu liva mu kano ne lidda mu kano that's Buganda kasi ebbugumu liva mu Buganda lisaasaana ewalala when Buganda sneezes the rest of Uganda catches cold kubanga ente zimutika ku lulimi zitwala wantungamu oba zijja Kampala zijja Kampala everybody drives to Kampala amatooke and you are not like Kenya where they have different cities wano tuyineemu stokwata ku Kampala era singa tabadde mu 7 ne capacity ye n'okulengera kwewala babadde bakiyiye babadde bagenda kukiyiwa ate bakibajjeko kubanga bo bakola akazu ne balowooza nti era power bw'ogijja ku mu 7 era ffe tukitwala babadde bagenda kibajjako yes nga batya ate nga bamuwanga tebakibasuuza nanti bewamba muli naye nekifo kino gay yawamba gavumenti tebagimusuuza emali tebagibasuuza kakati ng'oggyeko ekyaffe internationalization has made these people realize that Uganda Shakespeare yagamba Roma is room enough for all of us bali bagala kutta gundi Brutus ne Cassius Museveni yakuzanya omuzannyo ogwo gwa Shakespeare naye bata Emperor Caesar kakati naye Shakespeare yagamba room kati Uganda is enough for all of us kati the difference between these people I was watching somebody yagambi I have a problem with Mirundi yes my problem is to tell Mirundi that the man who chased him from State House is not me nakyuka I made a mistake so called in the Mirundi ngani asobola okwogera ekyo watugamba kali ka group noga tolika sisinkana ku nsi emagombe bagamba Museveni is making a very big mistake to retire Mirundi into business lwaki abadde asobola omulagira
n'amugamba nti gwe oyo mundekere tomukuba. Naye kati Museveni awadde mirundi obugagga n'ayingira mu kampuni y'abagagga ani anamukontrolinga? bakwagala ng'oli mwavu. Make me minister without portfolio nga sikiika mu parliament. And you want to control me. Make me minister atagenda mu parliament. Duli bye wayogeranga kolaga toyagala kujabuka. Naye bye oyogera kati olulimi luno olujjo. Bagambye musajja yagambye. I want somebody to inform Mirundi. The person who chased him from State House. I've now changed. I've realized that Mirundi is a factor. Era babadde nabakugamba nti bampe ekizimbe. Ugwe. Naye kye baakola bagenda mu state council ne bakyusa certificate of title kiwa kiwanuka atawo bibeera anti mbeere mwavu awo babeera tebakuwadde anti nga balina theory nti Mirundi is a nuclear bomb naye kakituufu ate ne Mirundi omwavu naye abafuukidde ekitwade they cannot kill me kati awo era bagambye how can you attack Mirundi? Is the mouse of the president atogenda mukoleraje ebyuma byatulema. That's why batadde omunaala ewange omunaala ngenda gujaminga tamale tiisaawo naawe technology oyina technology asobola okugira katuwakane nedda sibikkiriza nakubidde yingini y'amazzi sokolinde